Mkulu Geosteady, salamu alaikum wa rahmatullahi salamu alaikum wa barakatuh. Uli ote yae? Amina. Alhamdulillah, Mungu acha kumi, acha gabirida. Tuogere kuchifuru, kuhino. Na kuzomwezi nga mnana September, nina concert, gena kubira kwa Afrikana. Doza hii, concert yangezeso kubira, ya kavi, jenjo government ya kavi. Ilanga bawagizi mangechema inchi nubade wa chetaga. Ilamba ita bonabona jebali. Buli omuwali, buli omwanda byeko nga nkyogerako, ajje tudigidire wamu ennaku z'omwezi nga 8 September, Hotel Africana. Ordinary mitwalo 3, VIP mitwalo 5, atenga table y'abantu 8, milioni 2 zokka. Geosteady bulijjo gwe tumanyi, omukulu bulijjo otegeka dina. Oba, yes, dina. Naye si leero okugamba nti no leero kokole ku concert. Is it too much pressure because buli muntu tulaba azze ali mukula concert? Anti kati, neyagera olugero yali mugezi. Yagamba, kasavu, kanyama. Tetusobola bwe tubeera ku kintu ky'ekimu abantu oluusi kibatama. So ate n'ekirala, I think a concert describes artist ng'omuntu we mu describing anyo okusinga dine. Dine show yange y'abawagizi bange buli mwaka. That is singa badde sinayo show, so mbakunganyiza wamu. Naye ate wano already tugenda bakunganya wamu, so there is no need of call a dine. Of which ne tugamba nti since this adds more value, tugezeeko ate ne kino. Tulaba ate gye tunaakoma. Naye abantu nga bataddewo concerts nyingi September, Fosi September. Yes. Geosteady talinaamu kutya kugamba nti ha, gundi yantaddeko navyo gyali, gundi gyali, ate ng'oba oli awo tugwa mu music, gundi yemu. Nze nakera ku makya ne banzala ku lunaku lwali lwange. Fenafena tebatuzala ku lunaku lwe lumu, buli omu alina ebisima bye, buli omu alina goals ze, buli omu alina vision ze. So buli omu bwe yalondera olunaku, buli omu yalondera omwezi gwagenda okukola mu concert, tetwaliyo. So tetulina gwe tugenda ku stopping anti tokola concert. Oluusi naye bw'afunye obusobozi obukola ki? Concert. Ate nange kijja kunyamba. Abaana ababataze wange nga tebanyumirwa nnyo muziki eno wange, ate baleme sigala waka bagende bawagireko ku bannange. Okitegeera? Yeah. Kino kinawe kuba badde okola nga zidaini nga wetegekera kupima maanyi go gali gatya. Atwagalire nga gaweze. Mbadde nze nno munaye dayini nkole ng'ekivvulu ky'okukuumira wamu abawagizi bange. Omulamwa gubadde nti twagala wamu abawagizi ba Geosteady abatabaddeewo babadde diaspora abaani bonna tubakunganyiza wamu. So sibangako na mulamwa mbu ndi mukwepima, mbadde sinnaba kwepima konsati yino, ate naye ebigivaamu nze simanyi oba nebempimye oba n'abangi pimye. Nze nkoze ebintu by'abawagizi bange. Olunaku olwo tulinako era ekivvulu ekirala eky'omwami awanyira nga Morris Kirya. Ye ssebo? Ng'ate kimanyikiddwa nti gwe ne Morris Kirya musavinga audience y'emu. Tekisoboka kubanga tusavinga audience y'emu. Kitegeeza singa buli leero bwe bantimba enkya batimbawo Morris Kirya. Bwe batimba Morris Kirya enkya luli bateerawo. Okitegeera? Kitegeeza w'atabaawo nze mbaawo. Okitegeera? Naye ate osanga nga si kyekyo. If it is bali aba VIP bajje bakole show, naffe tukole ekyaffe. Ate saagala kulwanagana na muyimbi wange kuba mwagala nnyo. Kubanga era bw'otunula n'ennyimba nze nkyasinze zipositinga ku peegi ezi zange. Wabula obwagazi bwange bwe nina gyali saagala konsati eno ebuyingirire, njagala asigale nga muyimbi wange. Oba tukoze, oba akoze nnyo, oba nkoze kitini. Mashallah. Ekyabayimbi ekyokubanga mutimbagana na same date nga kisuse mu industry. Mu myezi gye. Ebiseera ebisinga tetuteesa. Tetutudde meeting kuteesa nti bannange ogenda teekayo ku lunaku bwe luti. Buli omu nkugambye bw'afuna obusobozi bwe, bw'afunidde ssente, bw'afunidde amaanyi. N'enguvu egamba nti abawagizi bange yeno time yaabwe. So buli omu time ye bwegwawo. I don't know, kubanga tetwateesa, tetwakola ki, so byangu okugwawo ku date emu. Nze nabasooka kituufu. Tebasobola kunyingirira, pulani yaffe gye tulina nnene nnyo. Ndi mukola n'omwami gwe bayita balunywa promotion. Abamanyi ku balunywa, ku luno omugenda mutegeeramu omusera nti bamuyita balunywa. Pulani yaffe tuyinza obutatandika nnyo na mirere etu, naye tumanyi nti abawagizi baffe kye tugenda okubawa kyekyo okuviira ddala mu advertisement paka mu production. Yes. Yeah. Kale Geosteady tukwagaliza bisima byerere ku sheyo. Amina. Twagala twogere ku music at large. Yes.
ensangi zino abaana ab'obuwala naddala abayimbi abakyala bayitiriza nnyo okuba nti bambala obupati oboolyawo ne babakwatirira ku stage ne bakuba abantu ensonga eno ogyogerako ki nga ggwe omuyimbi nze nga nze omuyimbi buli muwagizi agenda kujja n'omulamwa gugwe oli azze kuwerekerako awagira oli oli azze kuwagira oli so buli omu motivu yiye ekirala abantu gye bava tetujja banenya abamu asobola okujja nga yakubiddwamuko ebyokunywa byamukutte omulala ajja kujja nga alina ebyamutimbye naye ba abayimbi baffe nga bwe bambala bwe balina okwambala kubanga generation ekyuse bwe tuba nga twegomba abayimbi bali abali betuyita international naffe abaffe ate twagala era era nabo babeere international mu byo mulimu fashion ate nyambala yaabwe bwe banga ekyuseeko netuka ku ekyo nze nkyebaliza katonda nti industry yaffe ekula so kati abawagizi abo be tulina okuteekako okufuga omuwagizi naye ajje awe respect omuyimbi bw'aba si muyimbi we amuwe respect ng'omuyimbi wa mukwano gwe omuwagizi agwanidde okuba omuyimbi agwanidde okuba omuwagizi olw'okumukwatako omuyimbi tagwanidde kuba muwagizi olw'okumukwatako naye ffenna tulina tempa za njawulo okitegeera so I think ekyo kijja kudda mu buntu ng'omuntu omuntu ng'omuntu ye yalina okukeera ku makya n'agamba nti kino sijja kuddamu kikola kino nja kikola kino abantu karakita za njawulo bwe tukumanyi ng'omuyimbi alina discipline bwe kituuka ku stage bwe tukumanyimuko kesi ze tukumanyimu za family affairs bintu byalaafu gravity awaliwoka video akatambula nga akubye DJ we microphone embeera eno lwaki abayimbi ebatuusa okuba nti mulwanagana ne ba DJ bammwe nze kankubulireko buli omu tazuukukira ku side ennungi ey'obuliri ate abantu balina ebizibu ebibazumbwa mu mitwe mubalaba kutambula abantu balina stress zaabwe ng'obuntu oluusi ati that juncture asobola okuba nga takyasobola kicontaininga nga yengeri yokka gy'asobola okugyayo obusungu akasuka microphone naye ng'ate gravity wange ngenda kugerako naye ekyo sikirungi sikirungi shiba ne sindi bakomyewo mu lutalo oli ku side ki nze ndi ku side ya muziki it is healthy for the industry it is very healthy balina obbaawo bwe batyo bwe waba katonda bwatyo bwe yapulaninga bo bafune akasente nga kirina kuvamu ekityo kyebalina okukola sijja kugamba nti ndi ku side ya gundi wabula nze ndi ku side ya music ya Wininwagikyaliwe wange avuddeyo n'akola statement olw'eggulo n'agamba nti sindi abadde ayitiriza nnyo akadiidi era abirekere awo olinakoko kyonna ky'omanyi ku sindi osobola okulaba omuntu ng'akuyitirirako okitegeera bino ebintu ebisinga byetwogera ebisinga byetukola biri because of family background oluusi ne education system mwetwayita ffe ng'abantu so ebiseera ebisinga tulinako we batusomesa ne batugamba nti awo omuntu aba asusse kino tosukka kino kisusse nnyo so ekyo nakyo kiri bwe kityo n'okugatta abayimbi industry east or west whether there is a conflict or not the industry so long as something is vibrant bad or good it is publicity at the end of the day osobola okuba nga atowonya akasente akokusipendinga nange njakweripako omuntu mbulago nekolinayoko omuyimbi yenaga ogamba nti naye noono alina ekintu kyakola kisusse nnyo muyina nze tewali bonna bali ku lofiti tewali nze mbali ku lofiti era akola ekintu kyemba saagala nja mukubira mugambe nti muganda wange akantu ako si kalungi era akola ekirungi mukubira ne mugamba webale kola kintu kino kirungi oli federation ndi mu federation nenga musigaddeyo batono abasinga babatuseeko ffene tugenda kumayindinga abasajja ba Nelson Mandela babasiba okumala emyaka n'emyaka mu kkomera naye nga kyebalwanirira bakikola ki bakimanyi kale ate ffe tewali nagwe basibye tuli wabweru tutayaaya nesho tuzikuba okitegeera wabula ate kati bwe tuleeta obunafu kweyo point ate kati tekisoboka okubeera abatini sisuubira nti reason wabula kyetulwanirira tukyakiriko tikyekyo tukyakiriko awo wenyini ku federation Geosteady ebimu ku ebyo ebirowoozebwa nti byava mu meeting zammwe kwekubanga omuyimbi talina kussa muyimbi kivulu ku muyimbi munne oba enteekateeka yonna ekoleddwa abakulu mu federation okulabanga abakulu mu federation batandise okutuula meetings ezo ez'okuteesa era kati omuyimbi ajja kubangako gy'agenda aweeyo deeti ye
Iranga tu ino kumekinga shua nti tewali ateka kwa muntu ye na mulala. Netufubo kulaba nti tu supporting echo. Na ye, ira, oluzi, ira weba kuteka kwa shio, omanyo ino kole nyo. Abamu tu sobolo kwebaka. Na ye katinange mba ndaba si sobolo kwebaka. Hey, just today, is it achievable? Is it achievable? Kubanga inti omuyimbi wateka yo lero. Ni mulata ina muchika chivu. Kwa abayimbi muri banje mu kwanga Uganda. Hey. Just abayimbi tuli banje bifo byebitini ate byelina nnyo. So is it achievable? You can achieve so long as your target and plan eri ku point. Okitegeera. Inti nze abawagizi bange bebano. Era bwe mbawa kino na kino mu season bweti kyekyo. Era buli omu asobola oku coming out ngali successful. We saw one show that happened. Oba yali ya Juliana ne B2C. Buli omu yafuna abantu be buli omu n'agenda nga musanyufu ate nga audiences tetuzigabanye. Ekitegeera, Just said omanyi nkwagala nnyo. Yes, sir. Era oli musajja munnange kyo kyengenda okubuuza sigenda kikubuuza mu mutima mubi. Kekasembayo. Yes, kekasembayo. Sigenda kikubuuza mu mutima mubi. Yes, sir. Just said tukumanyi nti oli musajja wa family. Yes, sir. Era family yo jagala nnyo. Naye tulaba cooperating ne Mama Solea. Buli wamu abaana babeerawo. Naye abawagizi babuuza. Ukikola otya okuba nti olina abajala babiri enziba erowooza beemanyi. Nova containinga ne batalwana okubeera n'abajala eyo nayo statement eri very strong okubeera nabo okitegeera okoperating nga tekitegeeza mbu you own someone who's daughter okitegeera so cooperating oyina kukwasaganya muyina kubeera nga mulwanirira ebyo abaana bye bandyetaaze mu myaka gyabwe okitegeera because at this juncture bebali so important. So abana ngabo oba mama Soraya twayombye gulu oba twevumye oba yansaze omukono abana bo enkeera bwe tuba nga tulina okugenda ze bayita speech day oba exposition day oba yes so whatever it is we have to be there because this is what we want to paint for them so long as they are good in mind and in body abantu nga ffe betuliddeko tubiriddeko kati tugenda kulwanirira ekyo ajja tuwaffe alowooza kihindu ajja ti talowooza era nga bwe nkugambye nti ajja ti tasobola kudda mu bintu byakulowooza mashallah katonda amuyambe era amugumye bwe wabaawo ekintu ekimukankanya naye nga sisuubira nti asobola okukankana byalabye binene weyanziza alhamdulillah.